kakati Bobi Wine gumuzanyirako nimumuletea abavumi bandi n'abalema nimugenda mugula abagubi b'endulu n'abalema kakati today ekibuga kimuzanyiramu mwe mwaluzize dda mu Kampala olyanyiza okulika ngo hypinga nnyo Bobi Wine kuba nti ati nkubuulira tunuli ya fakita zegamba nti ekibuga mu kitabule mu mutabule ekibuga kuba kimuliko mutabule ekibuga military strategists bakubuulira tokola saako ambush teba ya saako teri government yali ewambye Kampala nereka negalawo luguudo lw'ejjinja leave people to go. The vanquished General Sanzu tells you never pursue a disparate army but ukekisera nabone bachuka ne badde mabega kwata kapo jigalire mufumbiro. These people about Bobi Wine of all options they have decided to come and campaign at over the Mesotia. You are stupid, you are an idiot. They have another option. Basabolo tukola ko gavo boba sula muyenga kati Museveni abajja kino kirabyenga kulemesa Bobi Wine campaigninga atenga mwe mufunamu okubanga mutwala mu court these people would have said no today if they pull out nibakati tujja genda namu but because people want to control the city babemu until you find an arrogant woman who has accumulated a lot of money grabbing in Nyakana's land and she has the audacity of going to the government value and jigule. Where did you get that money? You woman wali makerere one tamaja kututisana bana bafe one mwamoja kuduka muduke. Do you have the privilege of going in an helicopter? No. Government yekunonya abantu libata kunonya bano nyeskoba nge wabe meredent yamenye ekibuga nanzimbira abantu banonya Escobar yatula butuzi yakana agamba nti tutudde ne bali agabannange nze kanzikirize bansibe bakole ki batujje ko pressure mumusigalenga mubba but put my money on my account ne bataziteeka yo Escobar yamenye komera na komaona abata sijja kunonyeza kwa government mwetu nabatamu nnyo olw'obujozi bwamwe n'obutategeera nti muli arrogant nnyo very arrogant capa mentality. These people, you should encourage the opposition that has accepted. Omusajja agamba Ben Kiwanuka, if you read this book of mine, Kano, again at Kuroso Nabalaga history, Lord Fifth agamba, if Mengo, eyali sazeewo okwekutula ku Uganda, a decision which was more than foolish is here at Lancaster. Ben, why do you walk out? Obanda bali abali basazeewo okwekutula ku Uganda, they have come. These people who would cause violence have formed their political party to come and participate. Where is this idiot who is doing this? Kyengamba mirundi recently watugamba wano nti ba mafia beba sponsoringa Bobi Wine okola bino byonna basobola okumulyamu sente tetujja sisobola mu bwonko bwange kuwagira lagaddi tekiriyo situwala musito gwa mbizi ku mawuledi oba ku muzikiti kunkubira bwerere nti nange bampa n'abaana bange diguli njizayo makerere diguli zange bbiri nzizayo bwongamba okuwagira baba emisomo gy'embizi bwongamba nti baleeta Bobi Wine asobola okubanga bamulirako sente wa Museveni. Yes. Ate kati ongamba nti bamulemeseza atu campaign kiri kibadde kituufu kati tuli confused. Ati wulira Lupia Banda yakwata aba DP n'abatwala mu Bundi akube Mau kuba bali magana ne Mau yamukozesa bina atamusasula namboze yasooka okukeketa Mau kuba namboze muntu wa Lupia Banda kakati today kakati ate bano ba mafia bwe bakubiddwa kakati ate Bobi Wine bati olutalo lwa Lupia Banda ne banne kati ate tugeze wa Bobi Wine. To me I don't mind oba Lupia Banda obani mwine entalo zamu I don't mind nabawulidde abasajja nga bagamba tewaliwo yagambye munne ti muganda nkwaveemu naawe jjawo muwalawo tokesimbe mufe mbi tulaba asinza amaanyi toli yekwese munju if it has reached such a level mwali muga nti omusajja muyinza omujja mu buyinza abaguddemu. If he has heaps of CDs, that's your problem. Why did you provoke me? Yes. Okozesa omuntu atasobola compromising na mulabewo. That's why nti kuteesa yafuuka Bokero bamu obwato ne Jeno. He became a permanent reference by your defense, by your body.
if Museveni is fighting because he was rigged, let him talk to Kutesa. Obote bayagambanga. Did the UPC rig Museveni? No. Let him talk to Kutesa. Okero Lutobo yaja lwachi wa Kutesa. Obwato ne jeno. Nagenda ni Nairobi. They knew that this man could not work with Museveni because of the 1980 experience. Kakati omuntu okozesanga omuntu ata sisobola n'olunaku n'olumu okompromisinga n'abantu bano bw'aba ebyuma yabimpa yawa mutuufu mbakubye mbamazeewo teri compromise 10 billion nali njabatta nazo katukomewo nze Nyombi Mahmood ndi wano ne Mwami Tamale Mirondi aga nti kakodyo kalala okutaataaganya aba National Unity Platform ne Bobi Wine ate okusobola okunoonya akalulu mwagala mujjako kibiina kine ebirala omusajja yakkiriza agende mu kalulu kakati mugezako mulemesa tuli naawe. Let me tell you kakati kye bakwezaako okukola temuli makulu. Let me tell you bagenda ne balwanira kala ne mbagamba nti okujjako nga temwasoma. I was not good on sciences. Era omukulu w'essomero muje nasomera erubaga twasomanga biology. Biology was compulsory to get a first grade. I could have got a first grade. Naye nali sisoma science. Era yayita kitange. Brother ange nagenda ku ssomero. Ndimuga nti unagenda tufiiriza first grade. Tiye takola biology. Abagamba nti agenda biology agenda kuba ntempiso. Lwaki asoma biology? Nibetula n'omukulu w'essomero brother. Naga nti biology mumoso era nafuna musanvu mu biology. Those experiments je nakola. Nempandikira abayu nebo nti mulimba. Wali mwenda. Nali simusoma. Yes. Naye biology nababuuza ne mbagamba nti temuyinza kulwanira kala. Primary colors ziri 3. Anybody who did in nursery school. Kakati tewali kibi otherwise singa tufunanga ekibiina kiina colors of primary colors kitegeeza tukola ebibiina ebiri equivalent ne primary colors. Because we have to make many political parties twagamba dominant color. Dominant. Hey. Because to share since these primary colors are few and wanted to make a few is enough. No, they are just few. They are limited. We must get, you can form 100 parties. Kakati 100 parties, those in abana college. Kakati bali abakola etteeka abagezi abatali bano ne baga nti no mugambe ekibiina can have several colors but the dominant one. Kati dominant color eya ekibiina kya gundi sikimanyi nakimanyi ekya Bobi Wine eriki National Unity Platform zemanyi people power kiri kyannema NUP kiri kyannema sikimanyi. Kakati dominant color ne mugirwanira nga abataasoma dominant color yatutte kale yanyu anti dominant je mulwanyisa naye tugaye kala zifana kubanga kala zigwawo kali cha kala neto amasonga yani chifa ne bagamba ndite yasoma kana akasajja akaziunga ke wawulira jonti kaabwe ngabo kye bakola in future before we go for nomination okulonda Bobi Wine nga presidential candidate abawagizi babali mu government nakubidde muganda wesimu ne muganda these are your supporters in government ngokubirani chairman Nyanzi neti yejikutte ne mugamba these are your supporters in government abali bakolera mu bwe bavaawo ne bagenda mu kooti kana kasajja kaabo atenga faction ye kawagira ye ya Rupia banda ye yakatwala neri akakasajja kaite kasobola kuwaba musango mu East African Court of nga munnamateeka yatia edaba mu teina nsomadde mu East Africa tebaina na allowance ne parliament egenda kugalawo. That was experiment bamuyise baguli have we shifted in over sovereign powers to Arusha? Do we have a unified constitution? Yagambe izawano zakano kuuliza na oyo omusajja wagirwa Rupia banda ya mukubisa mengo Rupia banda bamuli kati eyo incidence yakubi jogambe yebi yes. Kati eyo kusatu jibalese ya kati ekibina ekibina tekitundibwa ono yagamba andi nkugambye ekibina tekitundibwa and there is a bite bayino okwogera there is a bite
ngoyo musajja agasikitunze even ranga yes is there ngagate kitunze Bobi Wine mugezi nnyo mu mateeka tayinza gannaguza ekibiina abantu babagula bayina value ya mmeka the only thing niyo bagasoma amateeka gasajja gano kubanze I just ask nabaga nti you must know tuyina political economy nga wasoma ebyobufuzi there must be political law omuntu ayina okubanga yasoma political law kakati nti mpita patibani bange nembabuuza mu mateeka nenkiteeka mu logic ne mu political science abantu tebatundibwa Bobi Wine cannot come and say nagula ekibiina is illegal ogula ekibiina no kutunda ekibiina is illegal bamusibira kibalama yakimuwa gudu wiru tatunda bantu nakati baga ntajja anti nkubulira mbagamba bulijjo nti mukomusajja bwe bamukuulira mu looji tala yanduulu you cannot call the neighbors go fa kishiri nti banange obata ombaye zinzizaayo oba hambo mukomusajja aba hambo malaya akulijje tayi tayina police ye lolo nagana akakazi agalemera mu motoka mujje mulemere mu yange yefulaga embuto nogakubatirwa ekisa nekituka kuba boda nekiga nti mpa sente zange yange ajingira mwagirwamu enyondo eri wano eriko n'omusaayi eyange era bwajingira atema misinde mbadde nzijawo omayaba obusajja obutasoma obukola enguudo kanyumirwa nnyo okusiba layini tinako kalageko kuba tekasoma buli enfufu olunaku lulamba enfufu yabujjula obwongo kasibye emmotoka ani necessary mwenyeze emmotoka za UCUG aba bapoliisi baziwalana gye beesibako nagamba omusajja ali muwanvu bwali omusajja atomera mmotoka yange wano ku Kulokotawa nagitomera yakwata nze mbulaba emipiira tamanya atuddemu nesirika bwetuka ku Kulokotawa nga mulaba jangoberera nenjiyimiriza nemuga tewali kyetutawanya tugende twekubire wasse balamu otegere nti Uganda yasuma omupiira omudali gw'ebikonde mu Olympic why are you chasing like tugende wakaikula nga manyi ugakimu she just stand and wait emotoka yange bagitomedde bwerere balaba mubuze badereva ba UC ne UG kubazanyira kabadde kagisibye nzira yokatono ongamye nti ekibiina tekitundibwa abantu tebatundibwa era bagenda mu kooti omusajja kibalama bandulu nze abasiru bajje wange njagala ngobere sente zange nkuwe postdated check ndi musiru ndijijjayo ntya I will be implicating myself ndi enguzi don't talk about it if you don't have money tozileta toyogera nti innocent wange obaze kola lwachi enkoko yewo musawo muganda ogenda nayo don't say anything about money you don't have money you popa beg me to work for you need on subiza ewo musawo muganda agenda n'enkoko redi ngati bajimutumye ya imbwe wange ikigundi kakati omusiru yekaya kiza positize cheke in this situation Bobi Wine cannot accept nti yagula ekibiina it is illegal naye mugezi tayina we yawandika ebyo bya nkugambye mutaka lya kabaka eryo liraba abasajja abaganda abo bagezi omuganda bw'aba atunda ekibanja kye ku ttaka lya kabaka aganti nkiwadde muzzukulu wange ennyumbi kadombuza singa omubeeza nti endagaano yiino wawa muzzukulu wo naye wakikaaki because ettaka lya kabaka teritundibwa kati for us abamanyi ebya Buganda we know ti omusajja yagula kasaga nawe muzzukulu wange oba yalya ssente oba teyalya naye mu mateeka ekibiina tekigulwa. If he did it, he must be arrested and charged. Musango. Era singati muyina bano ba hired judges. That one, the moment you step there, noga natunde chibina mabusu. A party cannot be sold. Kati ani ali yemebega wabi. Tebayina magezi ino mafia ye papa. Tebetunde chibina. Two, how can you say that your daughter has decided to get married to a man willingly feel out of love, and you take her before the priest on the chains? Mwana wakiriza kufumbirwa omusajja omutwalira otya kunjegere. How do we going to accept that this man is talking out of anger kubati bamusasudde nga amajege gakumba ennyumba ye? Amajega mubanja. Amajega agambi. Mubanja. Kulwensonga abantu ba Uganda tebamanyi kwawula police n'amaje. Abantu bayinza omuntu sako bulabe. Kubagamba. Duli katumukumba. Ye yali potinze.
abantu balajana banaye police n'ogikubira essimu n'okola otya tebajja omupolisi wa Uganda kabangali bw'oba oyagala ajje mugambe tewa bodaboda bamutomedde afudde naye bodaboda eri mu luguudo bajja ne bagikima tebajja kujjawo mulambo bw'oba oyagala balimba bw'oyagala okulimba abaserikale bakabangali bagambe tewa bodaboda bamutomedde bodaboda weeri ye olwo bateekamu n'amafuta agaawo bajja okubba bodaboda naye wakati waliwo omubbi wano. Did this man tell anybody? And therefore, if he told anybody that his life was in danger, where is he? Majege gamuyina. Kati ekyo mukyonoonye oyo si Museveni ekya Museveni nkyawula. Museveni is not a political amateur. Amateur babikola? Abo baba amateur mafia. But you are inciting the population. If I'm stubborn, if Bobi Wine is stubborn like me, nchibayirawo. Sichadda. Ejoko lyo mwe libagwa mutwe. Nemutakula ngabo mwantakula. Yes, nchibayirawo sijja kwesimbawo. Katani asalu. Ani abasalu. Nkugambye nti mu Uganda omwavu olutalo nga lwava ku kalulu. We would move cautiously. I'm happy that the chairman of the Electoral Commission yet the winner atula. Kwa area ingide mu lutalo. We must move cautiously. Naye Bobby alabika bino bimuyigudde. No, Bobby wabanu. A mafia group, a mafia ganga in the government. Kaka nati ulira. Kati bo bagamba nti omujjako ekibiina. N'omujjako ekibiina. Bano bagenda kuddukayo. No, let me tell you. Naye basajja mmwe mwali ya marriage. Why don't you call us? Mwatugoba. Bad money drives good man away. Mwatugoba basajja mmwe twajja obakolera emyaka 14. You ended up humiliating us. That's why muli mukavuyo. Buli mugezi yenna yabaddukako buli nakati bakyadduka ate Museveni yabakwatiridde. Ate bye baboogerako mu byalo. Nze neewuunyiza. Oyo kitaka abadde mukwano gwange nga ngendayo. Nakalema ne Kabushenga bamukuba ne basiba n'abaana be nti aleese eddagala effu kati kabadde singa bakajimbirayo abantu muliko okujimbira abantu ku gundi n'ebyempulya nze mbeera kuzana ate sinalinnya kubanga kati nakalaba political covid state house bakwata omuntu nti amuyina nga tamuyina kuba president agenda kuyisaawo ssente office ya president ya national chairman bwe yatandise okutambula mu bitundu nga balina ssente bagaye balabyemu babiri eggalwe kati mwenga nkola namu kanayi waka wizi ndi musiru sinza kola namu kuba sente z'abajjula kati bino Museveni babikola aliwa akati anti ye no ngame bino Museveni yakugamba this is not Museveni takola amacha politics kati aliwa takola amacha kitegeeza bano bamukulemberako eggwanga abaleka ne basiriwala yayi boba mu diverting yaganti woba okuba obulo gwobumansibu vehicle is sorting the rebellion inside the palace and he has effectively solved it to the extent nti bano bayita ba masters baabwe babakubira amasimu tebakyalabika mututya mirundi otukwata ekitegeeza mwamugamba nti rebellion omusajja oli yagamba can he bite his own kakati ba own olutalo lw'omu palace alulinyeeko bino temuli mumujja okudduka kubanga lekimiteriyo singa muyina obwongo Bobi Wine nebo bakeera ku machanga mumujjeko ekibiina which you cannot do. Why? You can only remove Bobi Wine from the kibiina if you prove that the delegates conference that elected Bobi Wine was illegal oba yalimu abatasaanira teyali illegal kubanga bayita extraordinary meeting delegates conference unless you are stupid you are an idiot. Is this man who sold did he get people nti watunde ekibiina akyaffe abo twabala bavaayo nga siba member n'ebirala byonna nga bayagadde obbigula kubanga mbabuulira nti Bobi Wine ayina waliwo ayinza okukukolera nga gwe tomanyi nabawandika akatabo kankaka no invisible force kakano nembaga nti kadaga Amelia kyambadde nantaba ne sekandi balina force bakolera nga bo tebamanyi tebaagala baveewo abantu baga nti netta akazu kano tekajja kukwata power wano kajja kutujoga nnyo Museveni bw'avaawo akazu kano mukakube nnyo mukakube tekajja kukwata ku power wano bo tebakimanyi they are hated. Oganti legality ya Bobi Wine okukulembera ekibiina ntuufu
so tewali wongeri na yosobola mugamba nti aveewo kakati the process was done Electoral Commission nekiriza ekibiina kye kakati in the process mbusiru bwabwe if this party is registered oba ne mumujjamu you are undermining eroding the credibility of the Electoral Commission. Mafia tibiro mafia n'engalo bizayo zisejembe tebalina batuula tubeera n'abantu abatuula. When you come to my home you can fail to see me except my mother abantu bafayo tebandabi ayikwalo you have found me tuchita meditation. I have a blackboard nemanye kino kiragawo ekirigo batabani bange mbabuuza ku legality yokka nemanya nti kati abo tebasoma political kuba kati ekibiina bakiwanduukula kigeza Electoral Commission byakola tebimanyi you are undermining obanga bagiragira okuwandukula ekibiina tebali giragira okwanawusinga obulwa obukyamu ani atula tulizo mpulira gwe kakatu let us assume when is stubborn like me nagamba nti ekibiina nze nvuddemu after all lusagala kwesimba nkibawadde ndi okwesimba kuba president badde nkimanyi I'm not likely to win tie kakati buli omu agende nga independent. When they go what do they miss as independent? Kakati omu bajja muwa ettaala omuba muwe mupiira obuli bamuwe ki ekibiina si kye kibaleese kyenkubuuza buli musiraamu alina sigida ala tamumanyi ala balira ku sigida abakatoliki bayina sapule muyina obulaadi naye olowooza abayina ensiribaze batadde mwanda weya gyomukiwala omuyankubira essimu nangamba nti waliwo ebikuba omwana wange nimugagwe kwata eggumba ly'embizi omusibemu ejjini terirabikako ejjini tolirabako ku ggumba lya mbizi naye abeesibye yirizi nabaga nti mukeere ku makya faaza agenda okusoma sapule mu maka g'abakatoliki agende ng'afuusa mu bitanda munda alaba omutali bigali avayo tasomye wabeewo bapasita abeewaana ennyo ku Christmas bagambe ti abasajja mwenna muggyemu essaati ataliiko omusala afulume balemeramu bajjudde emisale kati number plate let us assume Muwanga Kivumbi tebamumanyi nti musiraamu Bidandi Sali tebamumanyi nti musiraamu Kirunda Kivejija tebamumanyi nti musiraamu do they advertise their Islamic names? Munanga ate ekitegeeza a party does not matter. What matters is that these people who don't want you and your policies have found their way into parliament, where parliament in the political science is a conversion box where you put in the demands, you produce policies. So kakati bamala okutuuka mu parliament I want to tell you bagenze nga baani what do they bagenze nga bantu kyebamisinga kiri kimu oba bibiri identity. One, under presidential elections like ours, they run up to the victor. If he has a political party, members of his political party in parliament, never babiri oba basatu, we move an opposition leader, chobo mufiriza. Kati you are telling the public, ti omusajja ono ayina capacity to dominate parliament. You are advertising him. Okoza analysis. Two, what he can lose, tiba independent MPs, buli mubaka wa parliament yalina ssente zafuniye ekibiina kye timawe abadde ayinayo abantu 14 asobodde okuzimba ekitebe ne ku kyayi ne banywa afuna $8,000,000 NRM kyekijiguza obuguju ti by the time kati ssente bajja zongeza kakati gamba bule era nakyo tikikola. If Bobi Wine people bemutya nti bangi nnyo go to parliament ne beegawataganako n'abantu abalala and they amend the political party act ne bagamba nti luli bali bakuga nti aze mu parliament tasala deal has to go back and come back with the gun ani yabatuma nti mu mwaka gwo ogusooka ogusembayo mu parliament okyuka
They can even say and is amending the act bagina naye mwali basajja mwali amere mbu political scientist Makerere University political scientist. Do you tell native babe yambisa? They don't use these people. If the amendment just go to parliament, the only problem you have until law is not retrogressive, but they amended it. You came on an FDC ticket, but in the last year you close. The only difference is that you remain on paper as an FDC. Kakati bwembange ekyo mwakikolanga mulowooza okubba abantu mugunde naiboke bakikole baddeyo badominating parliament era bakikyuse because is amending so gama tuyinza okulaba omuwendo gw'ababaka ati mubatya advertising mwe mulowooza nti Katonda yagenda okuddira ebitundu ebyetaagisa ennyo n'abikweka omanyi nti omuntu bwakuvuma genda oli ennyo ku mulimu ki alina kyagattako ekikuluma kuba tekirabwa tekiri common gwalabye kamoli ga Uganda gakampandikako by writing about me they think they advertise me oba toyina no bakimanyi and for me I don't want. I'm more popular and influential than all the newspapers combined. Naye as a strategy contempt card even if you abuse him totunda when you write about him he will abuse you. Byebakola mbimenye kuba bikolebwa abantu kakati the more you advertise nabagamba ti Obote bwe yali Tanzania yagamba Kajoba omuvuka bamwita Kajoba force Museveni to speak about UPC every press conference era Kajoba yakikola bulungi you UPC people nti Museveni mu forcing okwogera UPC forcing abantu bano okureducing a battle between government and Bobi Wine to prove that Bobi Wine ke kayinja akabaluma sibesije. Reduce the battle is now before we go to elections is now a two-horse race. Who has made it? The amateurs, the political amateurs in NRM, the money makers, the scavengers. Who can just sit down to analyze? You are making a publicity nabaganti chimu kubyabaletea Bobi Wine kumuvuma tamanyi GDP tamanyi GDP Bushi yagende Japan nayogera ku interest rates dollar negwa ne bamukomyawo abagezi ne baganti sike yayogedde Bushi yalingechi. But once you become the president of the United States of America you get handlers sad advisors bota labanakulaba ndi president ayina advisor 10 abalabaddi bamuwa magezi aya nagamba jere magandi naye mu mulizo ningenemu toyiza kusanga musajja wa Kongo oli muserikale wa police nosanga musajja wa kanu mugandi ono nti Aisha akawala akemyaka ena mukyala defilement mu Baganda tusaaga mukyala wange ne kalamuko mukyala naye kashakamala okufuyirira obubere akabira ne kereega ono ate muganda wako nakabuuza kyakachimye mu kisenga ate wabba wako Yana okuba mukazi wo kubanga agambye muzukulu nti mwami to be some misnomer in mass communication we call it a misnomer, something that appears to be when it is not. All of these are facts. Nti mmulwana nono temuyina kyemujjamu. I can tell you there is no judge, competent judge who can nullify those are your political issues okuja ke hired mercenary na yamanyi safety bamutta amanyi implication taina abana taina mukazi ababasajja bagamba nti mirundi kyatukoze bazukulu bange bamanyi edobozi baliwulira neri sajja lyaga nti nanga amakagafa omusajja yangu mangu muwa center atutta lwaki mbikola. Why do you do things that you feel ashamed of? The only thing that is enjoyable, but we do in hiding, is sex. Hey, ate sex mwekweka ate olubuto ne lufuluma era n'oswala nabo babikola. Nabagereka asanyusa ko kabukedde kanoonya kutunda kakati obwa asanyusa alimu ettu lyamugema ng'abantu bategere nabo babikola. You hide, but God exposes you with the pregnancy. So therefore, this is whoever is doing this, may I strongly suspect. Ogenti Osimu 7.
Museveni abana bano bali mugati na ye Museveni just gives you Museveni is concerned must be violence and these people are busy muddying the waters. Tuyinza kujja mu kibuga mukazi gwe nga wali makerere nga balwana nobako nyakati be bakubane nyakana mbaga nti ruma saturate nekitaka boogera bitambwa ine je yagenda nanywa chai ati tuwali aboogeriramu tuwali asobola bawakanya in the same way nemuleeta omutwe wakadaka. You are eroding, you have overdone it. Stop that madness, professor. Advise these people okuja kati ogante tochabalama namo badduka kakati ate botunulya NRM is in a worse situation. Nabagamba nti Bobi Wine bwemba mumusekerera ate mwennaku eyamwe eddukira ku boda yangu wannyo abe NRM bwe baba basekerera Bobi Wine benna kujja balina nyingi ate nene nnyo ate yangu ejjidde ku boda eri ku boda very fast kubanga bomala okugamba nti abalonze abampangudde ayumesiwe NRM era bamuyambye okuwangula bavudde ne Congo kakati gwe bali wangula opposition gwe gwajja okutwala mu kooti nti the Congolese voted. If they can vote in party elections, can't they vote in a general election? Kati guchisi reconciliation comes with good oyogedde balo timubi wa moto kaba mukutte ate ogenda yo musabeze mmere. You are realizing that comes too late. You said this man Ayume is not is an FDC. Agreed, madam. To the people who voted him, some came from Congo and voted. Yes. What if now, Ayume, you went to the president and claimed to be supporting him? Now, if Ayume contests with an opposition man, and the opposition man cries foul and goes to court and says the Congolese voted, you will be the witness. Goje julida. Basoma nyo logic nacho intellect tebabisoma musomero never katukomone logic obadde wambuuza mu mirundi kuti lwaki mwami Kibalama bamuholdinga bamaji nga tebamaze kunoonyereza ku ki ekimusumbuwa muwalawo bw'aba batagenda mu sister ne bamufunyisa olubuto olwananye ne mwikansaba Kibalama is no longer a factor. And it can apply to other political parties. You accept. Can't we defeat this man without causing all of these problems to ourselves and citing state bearers? Tinoyo na yavudeyo kakati bano yavudeyo mu mirembe aganye. Let us resort to violence. That's why you say avayo na ayogera. Lerafa abaganda tukuga nti omuzimu ogunata teguogera bagunyokeze byenkuku gufuwa bufuwe nekasaka ntanima abadde tanima yinche mutakulima okutegukutta. When you see someone resorting to elections, he's not talking about violence. You should encourage such a person, those groups that have decided to come but ekina babantu bawe nebuli logala channels izo na. Why do I say that is not Museveni? Nze manyikala namukolera emyaka 14 and I know what is going on. Museveni nti olunaku anga ya Museveni bwenjirabira lyakuba bawala wakojo. If the Rwakojos had made a mistake which could have been rectified by going to court, why didn't the government charge Rwakojo? Inevani lwaki bagenda quietly baba batwale mu court bagenda mpolampola and you see they are quiet. Poluvoko Rwakojo is a moving gun, explosive. Kakati awutwavaawo omusajja yatusoberera. We have that corrupt system. There was no way Rwakojo could register a political party nga wena alimu. He has lived longer in electoral commission. Mnaina bateke na bagamba nti Christians yukirangu otuse. The problem in Uganda, the president we are going to atisene koni had the people. Afende Muhozi, we are overrunning a Garamba. Barreta documents, we are serious politicians, we are communicating with the Koni. Why? What if Koni comes to power? Even at one time Museveni was dismissed. Kakati, when you have such a society, nabano obugagga bubasingira government. I'm saying Museveni as a runner player.
nti gwe tunuulira ate naye olumu naati okwembalasinga abantu no ekiseera kino kyakubolowinga mitwe gy'abankwano gyo Swanzu bwakugamba kakati oyo omukazi w'omukampala yagamba agobemu ababooda boda zaabwe zifulumya omukka omubi nabo bafulumya nabo banyampisa swaga kubanga obubina bwabwe buliko emizindaalo. The same woman shamelessly is calling factions of these people to form one. Naye nga lwaki mukazi gwe sigwovaawo balibe wavuma kakati namugwanya if it was true nti abaana bano boda zaali ziteeka omukka omubi mu kibuga wabaleeteddeyo obuuma obugugaana wali olimba kati oba wali olimba nga n'abeewammwe bakulijectinze why don't you remove your head from the city to pave way for another person who can now speak with a different language? The president cannot give this assignment to these two ministers who expressed anger and dislike to these people they want to reconcile. Muveewo mumamira majibantu mwe. Time has come mubye ekimala. Why don't you resign for the good of the party? N'okwata labiyo n'ez'okuŋŋanyizawo n'odda ekiboga. Emubende. Gwagambye akuŋŋanyiza. Ati kyenkubuulira takyasobola to reconcile these people. You said bafulumya omukka omubi mu kibuga. Tebavuddeemu. You have not brought machines. You have not brought. We are not seeing people. And we have a mechanism now. Tukulesa ekyuma mu Kampala ekyatwakitinga kama saide bano gwe bateekamu. You are the same person who wants now to organize the same people abasa neyinga lwaki sigenda wange nga njagala muki bwolaba omutafuluma mu bbala aba yeefukidde eyatya okuswala ninga mamira maji have been living a comfortable life for 7 years. Sina simu enkubirwa era munkubira esimu longo namba esimu enkubirwa ya moja peke yake Museveni ne baluwa jensoma ono government service evuddewa wambayo evuddewa nga tonagenda evuddewa I'm a free man. I'm free like a bird in the air. Kakati, the moment you make a contradiction, respect yourself and resign. You cannot at this time. These people cannot trust you. Tukyasobola bakubiriza. Ekibuga kyewagamba nti ababoda. Nze neeyagala for two things. I reconcile bali balowooza nti abantu tebanjagala. Yo nalinda gawe bagamba kyembadde nkunyumiza nesanga balukwago mayirukwago ali behind wentera okubeera kakati lukwago nasanga babunye ekkubo lyonna nengamba driver wange nti bano mbamanyi bajja kuba emmotoka ya gavumenti nga tebamanyi akirimu nze kanjivemu gwoyite ewalala nti onoobayitamu nenkofiira yekonziye enduulu zavuga ne meeting munda walukwago yayimirira ne munda mwennyini omwalukwago bank holding for almost half an hour kufuna selfie everybody naka kofira kange tewali akanyegako because I'm a honest man akaseja kama 7 many of these people cannot venture out of their homes ngati bayina escort mu kibuga muno some of these people nga 7 yabajjeko escort mu Uganda singati tubadde lirayibona water supply balisuze ne poti munju okimanyi kati baleese pampe ez'abasajja abakulu n'abakazi abakulu edduuka liri wano nakasere ddala liri Entebbe buli president gwayita Entebbe bamala ababuuzo ekibagezza obubina bagenda ne pampa z'abakulu kiki anti abakubira obunankani iyo sauti ya nani abakubira obutambi abakubira obutambi baba yeegaana n'ateekamu gundi yagambye Professor Mbuntuma Nantuma negolo nayongeddeyo mbwanti kakati ffe kyetuva tuwulya ebimu bisensitive sibikuba kuba mumanyi miso kakati therefore kakati butunulya NRM wadungamba mu Kampala wano ekibuga bakibatutteko mwami Lukwago nga naye agenda the battle is now a two-race battle between Lukwago and Sebagala Latifu ate bano bagenda ne beerimba mbu mugendeyo Bannayuganda the more they have voted let me tell you it has now been reduced to Museveni and Bobi Wine
two people automatically. So kati newo nemu bitundu bya namu constituencies 2 people. It's always a 2 horse race. Usobozi bwa Sebagala buludawa. Yanti Sebagala kakati ali credible. Follow the measure. Nona ali credible. Nitwiza kulita Bobi Wine nuli. Ababa bateka mu sente bamala biseera. Be babalamu. Ti abo babwire simenyi si papa. Bamala kuba abantu amasasi tebamwandika kubayina asonge mundu mu mwana wange mukulisize kasasiro. Niyo mutegeera naliye wagundi jo ewakitatta nampa seddume yente kati lolebe mazo jitwala ngiru kulaba yeta kula kuba amasimu nani akuba gundi bamukubira kitatta nimubuza bayiruzira be bakubira bawa abena ali mugabe bakuba eno batutta eno batuli bubi eno batu nembuza mukyala waffe nti ona akyakolagana n'abena alemono tanna matira bajja muongera nentambula nenvaawo nti we babajogera abajozi bano bwe bakujoga tobaddamu. So that I have achieved that one. Tebali agenda kuba nyumba yange. No. Nze mu kibiina nawalika ng'omukono nembuuza ekibuuzo ansa nebabula nenjanukula. Nti we ask questions for people who cannot talk. Tebategedde naye basirisi. Omwana amaze okulya emmere mukuse omusanga ku muliraano nga asetami ate eri ennyama gyaganye naalya mukene kuba ali timid. Kakati we have timid people. Nti professor abawulira gundi ye submission ye beewuunya nti ye professor atula ne Museveni psychologist we akubulira Gaddafi akubulira ani Queen Mary ani nga tatunudde na ku lupapula tasobola byogera kati zenjogereramu. Another thing kyali kinumye nnyo okunkyayise wa Museveni because ne mama wange bali bomwocha ne bandi abaana abo banuma ekyanuma butasekulako n'omunnyondo baba singali kwa kajiji yebasa nojja kone program zange nenda kuzina damu nazijja jakemu kasajja gikolenzi gujja ke ati bazijja ko already adeke mukoti bamuba okuyingira Kongo kisosa agendera ku kanu ata nazijja ekyo kati president yakitegeera nti bankubira bwerere nabo benyine bakubata 10 billion n'abagamba nti nedda muziteeka uze nazimwewera kati zibakabya omusajja amuyita mu Wesend lyagambye nine baluwa ye nalabyeko nga muwandikira twali muwonako kubanga singa aba nekyakola natuvaako era ebyuma njabirekera omulalira babakwate that's not solution. Kakati nene ali mu bojanalyzinga naye obukokolo bugeyana. One, Tango Day was brought from Makere deliberately to help somebody to take a power. To help somebody to take power? Yes. Kakati bwekyo batamanyi nti nga bwe bazanya mu kino because the same game neno bweri NRM eyina a provision ya tribunal. In a case of dispute between candidates, Tango Day agenda nanalifying oba nalangirira. In a case of dispute, there is a tribunal ya NRM. Ebihandulinga. Kakati tribunal teriiwo. Kakati whoever has lost, Tango Day nagenda nabyonona oyajja genda mu kooti abawabire. Tango Day Tango omanyi Tango Day mumwegendereze. Singa oddira omuntu ayagala okunywa obuuki n'omuga nti gwe yakawunga akawunga akateekamu era amazzi n'anywa obuuki. Tango Day yajja kukolera muntu amutwale mu buyinza. Akolera ani? Yamuyina gwakolera abajoga bwati. How? Abaziba baga nti obuleeswera obulenyalo ofuneeswera. You cannot win a constituency, become a president. How? Tango Day agatasobola kuddamu. Nti mukuba ne mumala okubali gali. Nabali bakimanyi nabinali mbubaleese baligo bannamateeka b'ekibiina kuba ye ali ku level ya doctor ate muleeta mutya baloya b'ekibiina like military. A military is for foreign aggression. Era bwejja mweno to beef up security era ebeera under the police. Kakati baloya b'ekibiina would come in when the members victory is challenged. Baloya b'ekibiina tebayinza kujja mu ntaano ngozi zammwe kaliwo weyawabiddo nabo ne bajja ne balya ssente era beebamu ate ye president kyatamanyi nti bwebabeerawo rebellion mu lubiri nga etambulira ddala eno gyonna gye baateeka balye ssente kuba beebamu.
the party lawyers can only help members if the members are facing foreign aggression. They are facing legal challenges from the opposition. The lawyers, the party lawyers, cannot arbitrate between candidates. The electoral commission, Tango Doi, cannot arbitrate. Impossible. Kakati president yabayise ne mugenda expecting him money. Let me put a question. Oyo muwala anite sibeja anite. Abamulonze bonna be yawandulidde ebigambo ebyo. Basobola ogenda naye. Bajja kugagwalidde. A voters inkoko wazigalire otambula nazo. The voters will decide. Abamu bateka sente mu MP babalwanire entalo zaabwe. Which means MP ne baganti nvuddemu bali sinteze. The president can reconcile you for public relations. But has this reconciliation process percolated to the voters, including the Congolese? Does it work? Kakati besanga mukizibu ekirala nti abasajja mwebaze Kanyehamba bwe bakola constitution ya Uganda bajirira bwa president era stated in this book nti bajirira bwa president kuba bayogeranga imperial presidency because they never did political science. Nembaga the issue is not the presidency. President Museveni governed this country under the 1967 constitution, draconian. Although certain provisions were suspended, did Museveni put people under Gondi detention orders until the constitution, the new constitution came? The issue is not the constitution, it's the person, the leader himself. This is a piece of paper which must be implemented. Temwala mwala wabukedde dabaga nti constitution is a kemale giringi. Temwala mwala wabukedde gwe babamba nga nempeta kweri. Bamubambirawo mu hoteri bamubambirawo mu hoteri wabukedde bamubambirawo mu hoteri. Naye kabaka kuba abantu kakulu byako tekabyogera. Nti omugo wako bane mawulire nga bamubambi mu hoteri nga nempeta yereze empeta yakola ki. So it kakati bano Kanyehamba yakola constitution tebaji studying. Nti the problem you have today is parliament. Nankabirwa as chief whip yajeyo nakunamira Kadaga kati wa chief whip ayino buvaako like this woman of Kampala, because this parliament hands over to another parliament. If you want a cordial relationship between the chief whip and the speaker's office, Nankabirwa must go. I think alagawa tebachakwatagana yafayo nafungula embugo. You resign, tender in your resignation, concede defeat. Kadaga kubye kati gwewumula. You bring a new face that will work with the Kadaga in the Chovola Kabaka Mugezi. Kabaka bwageranga tugenda okulonda nga linnyenyenya agende London. Ngobishika dissolving Sandai. Talonda. Kakati gunedda nga minister be basala oludda nga bakonkona Museveni. Kati Museveni awangula nga Kabaka akyusa timu endala inakolagana ne Museveni. That's what the NRM should do. Remove Nankabirwa. Because Nankabirwa cannot work with the Kadaga. And this parliament is going to stay here until the new parliament. Nobody has the powers to dissolve this parliament. Kakati tu, abantu bamwe bemubidde mu kalulu. Anga yaabwe yonna bagitutte mu parliament. They are going to remain MPs until the new parliament. That's a new challenge. Bemubye. Otango doyi nafukula kubanga mafia gang ina list yayo. The mafia gang has its list. Kakati kitegeza, this is a complicated parliament that needs a new approach. Nti bemu kubyeko abata China future namwe bagenda kwegattana opposition. So NRM should expect a hostile parliament in this remaining months. They cannot be dissolved. Yegenda parliament kakati wabalabi preemptive. Nti kaka atesa abuliza sente eza COVID. Yeah. Kaka reportinga wa kakati bawulidde nti parliament egenda okubuliriza kaka najja. Kaka yabuliza ku musajja wa movie natuga nti bamusiba ne bamulyamu sente naga nti file ewedde. Kakati file yaggwa atubulire etambulira ku nfudu oba ku nawolovu okutuuka wa DPP. Atubulire kaka they're doing nothing. Kakati tushita political activity tushita tutya political what nti omuntu
akulimba nti alina kyakola nga talina kyakola. The politics of activity and the politics of what? Of deception. Politics of activity, somebody akulaga nti alina kyakola wanga tewali. Deception. Omukazi asanikire sefuli yentamu abaana bave kusomera nti emmere tennajja ninga tewali kyafumba taddemu amayinja. Kakati ekyo kakka talina kyabuuliriza. Naye they are preempting. Two, kankubuulire parliament tesobola kubuuliriza sente za covid. Auditor General yalina okubuuliriza sente za covid, and the Auditor General investigates sente za covid after 6 months. Kati waweze emyezi 6 tekiriyo. Bana abasajja ba mafia bayina the best lawyers, the professor bamusinzanga Katonda yamagezi agayina batiza no demand yage abazukulu bange bandi bubi n'abatabani bange. Yes omusajja professor yali mu bintu by'okutta abantu who established a network mu malwaliro nabayamba mugenda bawulira nabayamba nimba abantu tebakyafa tebakyakola ki. Kakati abantu bali battira abantu mu malwaliro bewunyanga basa omwana omubaleeta omutwe wakadaga bagukwatireyo. Naye professor yalina omwana bwe looya. Omwana namugamba nti dati ng'ogenda kufa naye emirundi yatulinako data. God apologized to him. The professor came and apologized to me. Nti mwana wange nalina amabanja banyingiza mu bintu ebyo eddwaliro lyange baali balitwala. The professor is dead. Did they attend? N'abaana ba professor no bamugambye, Daddy, we have to protect the credibility and the dignity of how mbakubireko mu ngalo. Katukomeo kutono amplitiza. Kubanze nawandika akatabo kange kana aka Bobby Wine. Bobby Wine, all of those people you are seeing are campaigners of Bobby Wine. Tuchita reverse psychology. Campaigners? Yes. They are campaigners of Bobby Wine. Baliwa. Nabagamba wano, nembagamba. Some politicians have dismissed the recent victory for a local musician, Robert Kyagulanyi, also known as Bobby Wine, in the Kyadondo East by-election as inconsequential, while others consider it as a new dawn on the horizon in Uganda's politics. This is my personal view. In my book, Nsambo, Is It Victory or Defiance, which I have partly reproduced, I made the following observations. I pointed out that in Nsambo's 47% vote in the fight for the constituency spelled doom for Uganda. Since then, several unprecedented events have happened. The Baganda have rose up against the Buganda Land Board and rejected the Chapa Munyuma campaign on Land Yochupanse, which I personally refer to deliberately as Chapa Munyuma, because it will never be delivered. Bali kutoyi basitemi yakirita system kyagana okufuluma yetaga mapenduzi. More so, the Kabaka is facing a string of court cases over land unprecedented. One may ask what went wrong. My observation is that the Buganda later realized that taking the Kabaka to court was something normal and no longer a taboo as it was. Likewise, Bobby Wine's victory will have far-reaching consequences because of the following reasons. Bill 17. Nga Bobby Wine yakawangula. Yes. Towepanga nga mutani wa mirundi. Nabaga tewali muntu alizoninga nganze. Why? Mu Uganda. Baba sente nzimba mu research. Nawono okujogwe nku. Benyondo nenkwaso omuntu. Bannemu. Kati ate nabagamba nti wegendezanga nnyo omwana agaana ennyama n'amata saagala sente kyangwe wange nkuzizike. Kati awo tugambye otya? Yes, mbagambye nti waliwo incident ejja n'otagirabirawo. Nsambu bamugamba nti yavuma Kabaka n'afuna 47%. Eyavuma Kabaka mu Buganda. Kitegeeza okuvuma Kabaka kive. Omuntu avumye Kabaka n'afuna 47%. There's a rebellion. What if today nga maedini ya mwenkambwe sijigezesaako nnyo imamu kasoza ayinza okukima omutwe gwange yamwite saaga sajja bagende Nigeria oli naagamba nti yayizizza Kulaani entukuvu n'agenda mu Toyi bayo kya makanisa 8 nga tewalina kipuluuvinze. Rashid
yawandika Sonic verses bachiwera nga tebakisomye namu nakati yekukumi obadde mpacha kulabira kochi. Yes, kakati nkugamba nti singa mu Bukatuliki papa ateekawo referendum abagala okuwasa abasosodoti ne baba 47% kibakitegeeza ki bawasadda. Yes, aina kupulaningira abasosodoti kuwasa kubanga 47% kigatteko abasirisi abatogedde kitegeeza kuno omuwendo gukuliya kyenagamba ab'Emmengo ti 47% mu Buganda spells doom ku muntu avumye kabaka. What has happened? Akatabuka nkaita nsambu. Is it the victory or defiance? Boba azina buzinyi evuma kabaka akubiddwa at what percentage? Then you check if a person who has abused the kabaka evuma kabaka yandibadde mu 2%. Yes, zero. Abaganda tibandi mwade ono yakweranga kuyola sente kati atuleetera Rolls Royce oba Abaganda luli bagula Rolls Royce empya lwaki ffe tukanika anoonya bwana birera abagusavuddeyo omuti wagutunda ne bagusalamu embaawo tojja kulaba ku ndegeya Federal yali etwala abantu Emmengo wagiryamu ebinyeebwa gundi wummula nenkugamba nti although one can say that all members of parliament are equal, the fact is that it is completely untrue. I wish to explain this further. If all members were equal, how come that some are appointed ministers while others are not? If all MPs are equal. Secondly, why do some members contribute to debate in the parliament while others spend years without making a maiden speech? Kati mwekyali kibadde kitambula kyali badde answered. A person who has never made his maiden speech in 5 years is coming back to do what? Twakuwa obwayimamu okwaziina naye ggwe oba omwazinyi oli mwazinyi toyaziinangako gundi abantu bawulira mizikiti mirala ne basaala era nga tukwongera obwazinyi. Parliament is for people who can talk. You have spent 5 years. By the way, wano mukulonda ngalabiyo sejjembe eyo leeta yaki. Unless you were minister. Ministers don't contribute. Naye mu mateeka Commonwealth, every member of parliament must be allocated 20 minutes to contribute to the budgetary speech because it affects everybody. Kyovula babagituma sitting allowance. Sit talking allowance. Sitting allowance come with your cabin and seat. So vegeta sitting allowance. You fully talking allowance or that. But baba yunga bafu. Kakati nkuga nti all MPs are not equal. Nenkuga furthermore, isn't it true that state-based legislators beat their counterparts from rural areas on mass mobilization? The reason is simple. This is because legislators from urban constituencies have much more influence than those from rural areas. This is so because revolutions that culminate into fall of governments start in cities. If I may ask, how many rural groups have ever removed a government from power? Only NRA from Luweero. Even if it happens, leaders must rely on city dwellers after a successful takeover. In the former Soviet Union, a strong military attempted to overthrow the government of Mikhail Gorbachev in a purge, only to be thwarted by the then Communist Party chairperson Boris Yeltsin in Moscow, and the coup flopped. Another important aspect in Bobi Wine's victory, and cannot be ignored, is that he defeated the candidates sponsored by major political parties. Interestingly, both leaders, General Yoweri Museveni, retired, and Dr. Kizza Besigye, retired, who were given a bloody nose in this campaign, had strategic interest in the constituents. What was also is that Dr. Kizza Besigye is a resident in the same constituency, and they support, and he supported his candidate together with the entire leadership of this political party. On the other hand,
The ruling party NRM suffered a huge embarrassment when one of their founder members and war heroine, Madame Gertrude Njuba, broke the party rules and supported Bobi Wine. Thirdly, besides offering proxy support, no opposition party na uli anti numbers ya musaba milioni abili ya mkolele na agana Bobi Wine na agana. No opposition party openly supported Bobi Wine, as was the case of Onsambo. Bobi robbed the Mengo establishment the wrong way when they tried to grab his land through Buganda Land Board. Bobi's supporters responded in a crude manner and produced abusive recordings against the Kabaka on social media. Bobi Wine never succumbed to political scavengers. Kakati nkugamba ntikasoma lokubala Bobi Wine namubabalira nduli akatabokana ngando woza nti bembulira bategeera bana Uganda bano abafe kwejali badde milimo gya Yesu completed on Sunday 23rd July 2017 at my residence in Zana. Kati abatango doyibo nebi bakola tibabimanyi tingeze simanyi ekyankwanze njiye kuba yo muvuka tali nabo muri kulisi yabwe taliko bamwe yagala muko samaje na agana kakati ndi tuyiwe eno tuyiwe. It is only the NRM tribunal which must be appointed very soon to peruse through these results, because somebody will take it to court. They provided for tribunal. You cannot mess up things. There is no person who can mark his exams. Tishiri yo. Hapana. Bali tu yomusajja natabangula ekibiina kyonna. Research